bale kwe kumira kumikuto kwa Ugandan lifestyle mbagala nyo gwe na agala okusala omugejjo n'okujjanjaba obulwadde oba ulcers nga tukozesa eddagala lya abo itakuzira omusanvuzire emu 9685 kati kaakati munnange ensangi zino emirimu gyabula mu ggwanga osanga abaana batikkiddwa naye nga ku bo buli omu agenda kukola omulimu gw'atasomye oli asome business administration omusange ng'akola bwa pulamba oli asome mawulire omusange ng'ate munnanga ayita takisi ebyo nabyonabyonna bwebiri kati mu mbeera bw'etyo ekyo tekigaana abantu balala nabo kusinda mukwano oba kukola mukwano oba kutambulira mu bulamu obulimu ekiravulavu gwe gy'obeerera eyo ng'ogamba nti nkolerera baana bange wabeerawo abantu abaakolerera edda abaana n'asigala kulya ku nsimbi ze nonno buli muntu bw'afuna ssente ayina ensi w'agirabira gw'omulala w'otagirabira era abamu agenda maaso n'okubanga akola bimusanyusa so sikola gwe bikusanyusa emboozi ezibadde singa okuyitingana emabega z'ez'omugagga lwasa lwasa baamuyiye lwasa omukolo baagukansolinze weebityo naye bamubuuza agamba nze nkola binsanyusa bamubuuza ate abaana agamba abaana nabo bakole ebyabwe nabaweerera dda ate banjagazaaki kati gwe ekyo kifunamu ki oyo ye yeebe ndowooza ye era naye obulamu wabulabira kati ne mwana muwala Zari Hassan ononno yagenda maaso n'okubanga yeefunirawo omuvubuka tetujja kugamba nti nno yafunayo munne tujja kugamba omuvubuka wadde yafuuka munne kubanga saawa zino eno Zari abamu bamubalira emyaka 42 abaana bamubalira emyaka 44 abaana bamubalira emyaka 45 naye era kitegeeza nti omuntu woyingira emyaka 40 oba okuze tukkirize tugaane abasatu be yazaalira omugenzi Ivan Ssemwanga n'ababiri be yazaalira Diamond Platinums kati mwattu omuvubuka ono Shakib Cham tolowooza nti no relationship okubeera public ebaddewo ebbanga ddene nedda bano batandika okubanga bapositinga ebifaananyi byabwe eby'omukwano n'ebirala ne tugamba okay kitegeeza nti bali ku mulamwa oluvannyuma lw'okwawukana ne ex we era amanyikiddwa nga Gike Chopa era bw'atyo n'azzaawo omuvubuka omuto Shakib Cham nonno bambi omuvubuka ono mu kusooka yali yeetya nga tannategeera bintu bya butaala ne watuwagerera ssaawa zino eno buli kifaananyi ekifuluma alagira ddala takakiddwa era kikola ayagala omanyi ebintu bino eno okubeera mu bulamu ng'oli socialite olina okukkiriza buli kimu ekijja kitegeeza buli lunaku olina okubaako n'akafaananyi k'opositinga ensiko eyogerako kati bano ababiri mwattu batandika mpolampola ogenda okulengera abapositinze bali mu bbaala ogenda okulengera abapositinze bali wano olulenga abapositinze bagenzeeko autu kati batandise okujjirira ennaku zino ebifaananyi bye bapositinga balandise okupositinga nga bagenzeeko ku biici baliko ku swimming pool baliko mu kisenge ebifaananyi byonna kasita bitandika okutuuka mu kisenge baako n'ekira ky'osuubira kubanga munnange abantu bo babeerawo nga balinze balabe ekiddako n'olaba nga buli kimu okisukumye wasukumidde ekifaananyi nga mwekiisinga n'ofulumya ekifaananyi nga muli mwonna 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 muli autu n'ofulumya ekifaananyi nga mugenzeeko kapata akamu kati ojjirira ne mugenda ku biici kasa mutandika ofulumya ebifaananyi nga muli munda mulova mu kisenge ffe waneno tubeera tulinze ki ekiddako era ojja kugenda olengera nga byeyongerera ddala nga byeyongerera ddala ate bimala okweyongerera ddala awo tuba tumanyi ki ekiddako
Chilegeza tuddako kulaba butambi. Ebintu bino mwabiraba ku mchala Bad Black. Yana yatandika mpola mpola. Natandika. N'omuvubuka oli Skyranta mumujjukira. Era batandika ne basindika. Gye byaggwera ndowooza mwabiraba. Kati ne wano eno katuteekemu essaala. Bibeere ng'engeri gye biyingidde ekisenge. Bijja kukoma mu kisenge. Omanyi essimu eno. Naddala omuntu nga munnange. Otera okubaamu awo n'onywamu ka wayini n'ebirala. Oyinza okukola ky'otandikoze. N'owekubya ekifaananyi n'ogamba ah. Lwaki siteekayoko n'enkangamu? Bangi bakanzeemu. Ne bakangira ddala. Kale, bambi bano ababiri kati tetumanyi. Tetujja predictinga nti no, it will end in tears. N'essaawa zino ekiriwo, balaga, ba mukwano nnyo, ate era baagalana nnyo. Kyekiri kye nasoose okugamba nti omuntu bw'aba ne ssente, zisobola omutuma okukola ky'atandikoze. Kati ono, omukyalo w'abaana abataano, nono yalaba abaana already yabakolera dda omusingi. Newandibadde teyabakolera musingi, bazadde baabwe oba bataata baabwe, nabo musingi baagukola dda. Ivan Ssemwange marriage yali kampitirivu. Diamond Platinums, kizibu okuba kwa somo lyayagala omwana w'asomeremu ne limulemu okusasula. Kiregeza kati maama yasigalira kufuna kasente bwe kaba kavudde mu business ezili South Africa oba e Uganda oba wa okuva mu child support y'abaana okuva e Tanzania ye nga yeeriira nga yeesanyukira. Neesuubira nti abaana abo abalinamu kasente era genoweza emyaka musanvu nga ayina essimu smartphone nga asobola okugenda ku social media n'alaba ebigenda mu maaso. Kati munnange omukyalo oyo ku social media tavaayo. Era oboolyawo nga yapostinze ekifaananyi ekirala, n'apostinga kino, n'apostinga kiri. Kale nno, ebintu ntuwe bityo, buli muntu akola kimusanyusa, oyinza okwasanga abaana b'abakulu. Bwe basisinkana ab'ono, simanyi oba bamuyita batya, bamuyita taata, obeera bamuyita linnya lye. Kuba abaana bwe bakula batandika okubeera muno olunyoomonyoomo. Abayagala taata we gwayita taata nga tisikali mu myaka gya taata wa muzaala. Ne wakulaba ng'oli muvubuka munne wabeerawo ezzalawo. Si omuliyita? Kale. Nonno bwe bityo bitambula ku sayidi eyo. Bo bagenda maaso n'okuba nga banyumirwa obulamu. Obatali agaana. Bulamu bwa kiseera. Kale. Nze sigamulishe.